mirawo. Alo tulina batwa. Mwe. Tuli ludawa. Tuli mbali. Straight chameleon. Legendary. Kaya namwe bagaba nabwe tutuse. Yeah man, straight up. Omutuju. Legendary. Yakamiri twali mujjako. Batwale ero batwale eri. Balagodi yesia. Nenga webuze batwagazaaki. Ndongo. Ataina ngoma toyogera. Ndongo. Chiri ngo watu aina baki Simba tuleka. Tujja kuchimulala. Bano ba legend ababi. Balagechalo. Ari nono. Viri mujira agenda. Eze bayite ngoma sibigambo. Perugenda kuba ngoma. Perugenda kuogera. Okwogera kati balekera abatuteseza babere mu parliament. Perugu bantu tugenda kuteesa. Adele bijja kupiga jana mmwe. Oli muyimbi twalina music toyogera sidikawo. Don't talk. Obudde bw'okwogera tujja kukwogera. Gravity. Music is don't talk. Yo! Akati. Uliona gabe. Ibaki Simba Tudawa tuli malaundi. Ni mukidonge n'abayindi baba libavayo. Yo! Nakalyango prosi. Ni ku podium ya Gravity Sawas. Omusajja mulese muba ku podium. Mubadde muwoza kwa. N'ekiboko tukubya. Tukubya n'ekiboko. Atakiriziganya naffe owedde. Emigo bamukuba lwakunyumirwa Ndongo. Mbale galiddwa. Mbale close. Shut down. Champion embuzi zakutunde. Champion embuzi zakutunde. Kondo. Facebook yona yinjobampe musi babo batwale Gravity yefuza Facebook yaloza oloza sina yange yo bakola baba badita bandi samboy chocolate face mutawada abanono tugume yamosi video ye karibu tugume oyo gwongamba ali wabwe yebase betugenze kola Mundabye wizaja mutulabye Yaman straight down Mbale close Yo Mbale tujigadde temulimbo ate bichi Yaman
Ndongo. Ongambye King Saha enkofira zenze ebezizi. Sebo Saha enkofira toka miliyoni azirabye. Era kushoppingira Saha ndabye enkofira zo gyozijja bulijjo. Yaman abawagira Ndongo tebawagira bigambo. Ate nga teri abatuma twagala wabula music. Language. Abasinga gye muyita language. Ebyo ndabye. Tukumane kale njeru. Eno industry abanje bagala okulaba. Bagala okulaba. Abantu bagala industry yekuta awamu. Yaman bagala industry egenda maaso. Babe mu okuzimba. So si industry yokunenengana. Okuzimba emitima. N'okusala ebigambo. Genda mu studio. Kube Ndongo. Studio nyingi zikule na kati zikule. Oyogeza maanyi toli wekka. Abantu bannaku ze beetaaga kaalamula ku ddoboozi. And some boys. Chocolate face. Yo. Nze nange oli engo neewulira. Jangu olega akataago. Jangu ojangu yambadde kinu yambala empale empanvu ng'omusajja omukulu. Omusajja muwulidde. Yawulira jangu yambadde empale empanvu. Ojaga sikulu boy. Tebagala bya sikulu boy. Jangu eba Ndongo ku siteegi. Aba mukyala wa gololera engoye ze ennungi. Akusiga ebizigo. Ojje bakugandi wuyase. Naye bw'onooteba. Kaddamu bagambye yambala empale empanvu. Aba banneerijja popular kisoko banganyike. Omusajja bagambye. Koko bateewo n'oli buloka. Ate yange tebagiyitako. Teri kuyitawo. Wenasooka kubanse n'okano. Ate osimatuka ojobola zo. Alalalalalalalala. Yo! Yo! Ahora abuza mkombe kuno aliwa. Alikiwatule. Alikiwatule. Abeera. Alikiwatule alikukeki. Ali mukuza baana. Amini onabende ku podium. Siba ku podium. Bakovire koki. Agabye atya? Bebete ko. Ku podium sibaako. Nego ewunya abantu okubanga bakyanjagala emyaka 2 nga bakyakwagala. Babagambe bambale empale empa. Ogera bingi ebiruma kale. Bakunavuya ofusa mulabe. Oba ku podium bazunge kale. Andabide ku muganda wange Brian White amundabire. Nabe tuli eno ku podium. Podium yaffe y'abantu abaddala.
andabira kabako mugabe munonya mwetaagamu n'emboozi ye ajja naye naye nga wiza omutuuseewa hip hop is gravity. Mulimba. Wanye nyo. Mulimba. Mwana nyo usajyo. Ndongo. Ganya okuba na yeye. So mwana kunze ndobe kula. Wabula wakulekera. Bana ba. Ino inda sonje bagala okulaba. Tukume Amos. Tukume. Hip hop is me bagambe. Bagala nyo Mulimba. Nyiwa. Eri kubasonyiwa bino biringa bya ngumye talina amanyi toyingira lwingi Katonda agenda basonyiwa eri basonyiwa sabatali bakatonda tributes yaman tugenda bakubemu omanga embuzi ati zikutudoozuli tugenda bakubemu omanga tutribute nga radio bano bonna bali mikwano gye bano bonna ati gwalina kyaliwo emaali mugambe akalo kalumbiddwa tezibanga embuzi zakutudde tezibanga embuzi zakutudde tezibanga embuzi zakutudde Uli mujindo embuzi zakutudde atasobola ng'ova mu kkubo osigalamu emmotoka zikulijje akwera gravity bama bafaani ba gravity sitalina bwenkanya yansiibula ng'agenda Amerika bwe yakomawo talina kyeyaleeta yadde sweet ata tofi naye munange nze gwe gwali kusooso girinnye emyaka 2 yadde era birondo emyaka 2 ogirinnye ssebo naye ngenda musiga emize emiyiwe enzireyo nange ngenda mukemambeko kyemuleetera yama biga mwana bafaani ba gravity uno wakava nayo wakava nayo yaman love. Yo! Akati bakyali bange mwena abawagira gravity mwebale kwagala Uganda music industry abawagira Chameleon mwena abagala nnyo mwana tukuume omuntu eyagale echansi yokka gye tuyina Katonda yatuwa ekyobugaga bakita life tukyeyagaliremu eyagalize leka kwejevuna oli babakoze kino ekirungi kiriza ndi kirungi okusiima si kubi naye maana bagala nnyo mwena bakola gravity tusainize yawo kabu